Poliisi etangaazizza ku nsonga za Alien Skin wamu ne Pallaso nti munnaye Alien Skin talina musango era terina nsonga lwaki emusiba nga bwe ngeno bibateerako mu maaso awo ate ye Hajati Kulthum kw'otadde ne bba Akram Mukwano it ended in tears nga bwe ngendo bateerako ka vidiyo mu maaso awo ate ye Kasuku alina ky'agamba abakyala munnaye mbu muyitirizza obulogo, muyitirizza okuloga abasajja b'awaka bannaye ka vidiyo nako nkalina mu maaso awo naye nga mugamba mutya mwasuze mutya kasuubire muli bulungi. Bambi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere ka like era ne nsaba ggwe wenna atannaba kusubscribinga nti aa gira osubscribinge era onyige ne mu notification bell sigenda kulwisa yadde n'akatono. Munnange ekiriwo ewa Hajati Kulthum kw'otadde ne bba Akram. Munnange baayawukanye dda oluvannyuma lwa Hajati Kulthum okulaba giri emikolo, waliwo emikolo gye nabaleeterako wano kyokka ng'ekisinga okwewuunyisa munnange omusajja Akram essuuti gye yalimu ng'ayanjula Hajati Kulthum era nga gy'alimu munnange. Kati munnange ye Hajati Kulthum olwabirabye n'agamba seetaaga musajja kamanyiro, seetaaga kummanyiira kusussa awo bwe kutyo. At least ko walibadde okyusa essuuti endala naye n'otagendera na mu ssuuti yange nange mwakola ki muwannyanjula era munnaye wenjogerera ssaawa zino beeyisinganya nga kabwa nango. Munnange ye omukazi Kulthum yakitadde naye katusabe bambi ate asobole okuba nga addiramu omusajja kuba munnange abasajja balinga baana bato baakulimbalimba. Kozi Dr. Kulthum ne Miss Binde bonna beddirangeye Nabunya Nakitto bonna bange nemmwe abaana b'engeye lwaki obufumbo bubazannya nnyo? Mazima ddala newekera ku makya newewasiza omusajja wo anaamala n'akulekawo n'agenda n'awasa omukazi omulala. Naye Akram kye wakoze si kirungi. Ekkooti Kulthum gye yaggulira ng'ogenda omumuwasa era gye wayambadde ng'ogenda okwanjula omukazi omulala musajja gwe ojooga. Yeeno laavu ono gye yayimbako Grenade Office laavu y'abateeja tetegeerekeka. Naye nga buno obudde bwe twogerera Kulthum n'Akram bali mu luyimba lwa Bena Namisinge onkubyeko ekibaati ne Reipi ate nga bonna bangeye. Mr. Kasujja Busujja yita ku baana bo bagambeko oba baze mu kyogero naye nga bo obufumbo bukyagaanye ne Kulthum nga watijja. Akram kati omukazi agenda kuzaalira Bufalansa gye watugamba. Kyokka bannange ate Hajati Kulthum tebamumenyedde akatima. Nze bino simanyi na bwe mbitandika. Amawulire gali mu kusaculetinga Akiramu. Ate nze kino ekisajja nakirabirawo ng'amaaso gakiri mu ngalo. Ate tekigenda kwanjula mukazi mulala. Munnamawulire bw'atuukiridde Hajati Kulthum, Hajati Kulthum agambye ekisajja kindiddemu olukwe. N'agamba sigenda kuddamu kwesiga basajja kanneeyombekere. Hajati Kulthum kaweddemu dda. Wabula bino binyumidde. Zeezo munnange ate ezimu ku ndowooza z'abantu bo munnange okusinziira ku kye babadde balaba oba kye baalaba ku ntandikwa yo n'omusi omusajja naye ffe ebyo tetugenda biyingira nnyo naye kyonna kyonna kinaaba nfunye nja kuba nkibaleetera wano ku Ssuubi lya News Extra ate kankoleekeze kwa Kasuku munnaye nga yeekokkola abakazi b'ennaku zino nga bwe muli abalogo mwaloga abasajja, abasajja tebakyayenda, abasajja tebakyafuna bakazi walala bbali bannaye. Kankutuusako ka vidiyo ate bwe tuva awo twolekere ewa Alien Skin kw'otadde ne Pallaso mukwano nabyo tebinnaba kuggwa nti abasajja bakomplaininga nti abakyala b'ewaka lino eddogo lye mwaleese tebalirabangako. Omanyi ekiriwo wali olabyeko ekiwala nga stiff tit belt obubinika hips n'okyogereza ne kikkiriza akaana n'olemererwa mutaka n'agaana okuyimuka lyeddogo abasajja lye bagambye lye batategeera nga kali wali kakkiriza kayingidde akaseke kakoze buli kimu mutaka n'agaana okuyimirira totally si premature ejaculation n'agaana. Akantu n'okatunuulira bw'oti nga kalina ke bakanyuzeeko obukanyuzi. N'olwana, n'olowooza, n'olowooza ku Jennifer Lopez, n'olowooza ku Kim Kardashian, n'olowooza ku ani ne bigaana. Ssemanengende n'akwekyangirako ku lasiti. Abakazi abasajja bagamba nti ddogo ki lino lye mwaleese. Ono yankubye, ono waliwo ebintu byange byatutte ate talaba kubizza, ebyo byonna tewali yatukoze ki, tewali yatutuukiridde. Kati tewali omusango gye tulina ku abo ababiri, naye oluvannyuma akawungezi ate twafunye amawulire amalala nti Alien Skin ate waliwo ekifo ekimu kye bagenzemu ate ne batandika okulwanagana. Kati abakeesi baffe ababadde batambulira mu bano ne batukubira amasimu ate ati bano bali mu kifo kino ate bakola ki, balwanagana. Aba 99 abatambulira mu kabangali kaffe ne bagendayo mu kifo ekyo kituufu ne bakwata ani, ne bakwata Alien Skin. Naye badde bamututte nga omuntu wabunaanyizibwa, omuntu wa kitiibwa, nga tebaagadde okumuyingiza wansi mu kabangali. Ne bamugamba nti jangu otule wano, tugende kuki, tugende ku station. Naye ndowooza ye agambye nti lwaki mwampadde ekitiibwa, ekitiibwa kino tekisaanira. Ye n'abuuka kuki, ku kabangali n'adduka n'agenda. Naye ojja kumubuuza nti lwaki temwamugobye. Omusango gwa assault oba okulwanagana si omusango gwa maanyi nnyo, si omusango gwa maanyi nnyo nga yamadda okutta omuntu oba aggravated robbery okubisa eryanyi gye tuteekwa kukola ki, okugoba omuntu. Naye omusango gwa assault oyinza okumugoba ate n'afuna obuzibu okusinga awo, bayinza okumutomera oba boda ayinza okumutomera.